Mulinyere paatiri nerya mwana nerya mwe mutyo kirivo amina. Ntwala omukisa guno abooluganda okubala musaako alina okubayozayoza nti ekiro tukiyiseemu munnange nga zikyatukubira enduulu tuli balamu. Omukama tumwebaza oyo atutuusizza ku lunaku luno olupya olunaku olwokusatu mwiki yaffe ey'ekkumi n'omwenda mu budde obw'omwaka. Ennaku z'omwezi zo ziri 16 mwezi gwa muwakanya August. Mwaka 2023. Bannange Omukama atuwadde ekigambo kye ky'olwaleero. Tukyebuulirireko twongere okuyiga ebyo byagala tuyige. Owooluganda tosagaasagana. Tuula otereere. Twebuulire ku kigambo kino. Omukama atuwadde essomo erisooka nga livudde mu kitabo ky'amateeka omutwe ogw'asatu mu ena olunnya olusooka okutuuka ku 12. Mu nnaku ezo Musa ng'avudde mu miseetwe gy'e Mowaabu n'alinnya olusozi Nebo n'entiko ya Pisiga okwolekera Yeriko. Omukama n'amulaga ensi yonna Gileyadi okutuukira ddala Eddani, Nefutaali yenna, ensi ya Efulayimu ne Manase, ensi ya Yuda yonna okutuukira ddala ku nnyanja ey'ebugwanjuba. Negebi n'obugazi bw'ekiwonvu kye Yeriko, ekibuga ky'enkindu okutuukira ddala Ezoyali. Omukama n'amugamba nti eno y'ensi gye nalayira okuwa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo nga ngamba nti ndigiwa ezzadde lyo nkuleese okugiraba n'amaaso go gennyini naye tojja kusomoka gy'eri. Eyo mu nsi ye Mowaabu Musa omuweereza w'Omukama gye yafiira ng'Omukama bwe yalagira, n'amuziika mu kiwonvu mu nsi ye Mowaabu okwolekera Beti Peoli. Naye n'okutuuka ku lunaku luno mpaawo yali azudde malaalo ge. Musa yafa nga wa myaka 12, eriiso lye nga teriwumye, amaanyi ge nga tegakendedde. Abaana ba Isirayiri baakaabira Musa mu miseetwe gy'e Mowaabu okumala ennaku 3. Ennaku ez'okukaaba mu mikolo egy'okukungubagira Musa ne zikoma. Yozuwa mutabani wa Nunu yali ajjudde omwoyo gw'amagezi anti Musa yali amutaddeko emikono gye, yali amutaddeko emikono yeye abaana ba Isirayiri gwe bagondera nga batuukiriza ekiragiro ky'Omukama kye yali awadde Musa. Okuva olwo tewabanga mulanzi yenna yenkana Musa mu Isirayiri. Omuntu Omukama gwe yamanya amaaso n'amaaso okumanya yamukozesa obubonero n'ebyamaanyi. Omukama yamukozesa obubonero n'ebyamaanyi n'ebyamagero mu nsi y'e Misiri okuwakanya Falaawo n'abaweereza be bonna ab'ensi ye yonna. Omukono nga gw'amaanyi n'entiisa nga nnene Musa bye yakozesa mu maaso ga Isirayiri yenna. Ebyo Omukama y'abyogera, Katonda yeebale. Katwebuulire ne Zabbuli 6:5 ennyiriri olusooka okutuuka ku 3 a olw'okutaano gattako olw'omunaana n'olw'ekkumi n'omukaaga okutuuka ku 17. Ekiddibwamu kigamba, Katonda atenderezebwe eyawa omwoyo gwange obulamu. Katonda atenderezebwe eyawa omwoyo gwange obulamu. Evanjiri evudde mu Matayo 18 ennyiriri olw'15 okutuuka ku 20. Mu budde buli Yesu yagamba abayigirizwa be nti muganda wo bw'akuzzangako omusango genda omukomeko nga muli bw'ababiri. Bw'akuwuliranga muganda wo oliba omuwonyezza, naye bw'atakuwuliranga ddira munno omu oba babiri. Ekigambo kyonna kimalibwa abajulizi babiri oba basatu. Abo bw'aba tabawulidde n'olyoka obuulira ekereziya, bw'atawulira ekereziya omuyisanga ng'omukafiri omupubulikaano. Kambabuulire mu mazima, byonna bye munaasibanga ku nsi ne mu ggulu nga bisibiddwa, era byonna bye munaasumululanga ku nsi ne mu ggulu nga bisumuluddwa. Era kambabuulire
ababiri mumwe ku nsi bwe munasanga ekimu okusaba ekintu kitanga ali mu ggulu agendanga kukibawa kuba ababiri oba basatu obakuŋŋaanira mu linnya lyange nange mbeerawo wakati waabwe. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristu wano bikomye ayi Kristu ogulumizibwe. Bannange ekigambo kya Katonda kino katukive ku mungaali akatogo. Awo nno ntambudde kabusimba piida tugende ddala ku ssomo erisoose tusimbukire eyo tulaba Musa omuweereza wa Katonda ng'amaliriza olugendo lwe anti buli ekiba n'entandikwa era kiba n'enkomerero. Kakati Musa amaliriza olugendo lwe uno batugambye yafiire eno museeto gwe Moabu naye ng'Omukama amaze okumulengeza ebitundu byonna ebyensi gye yali yalayirira okugiwa abaana b'Abayisirayiri. Naye Musa agitunuulidde n'agiraba era yafakkiriza nti Katonda si mulimba nga jjembe. Erifa ebuzizi ne ligamba nva buvuma. Omukama yamuleeta n'amulaga n'amukakasa nti ensi yiyo n'alaba n'agitunuulira. Bagamba eyembuzi si ya ntenguliddeko ekifi n'okakasa. Akati n'Omukama wuuno amaze okulaga Musa kati Musa ye bibye bikomye afudde. Kiki etuyiga mu lugero lwa Musa? Tuyige bannanga okuweereza Katonda mu bwesigwa. Musa oba oliawo ebyo bitagenda bulungi Omukama kwe yasinzira n'amugamba kale ebirala osonyiddwa naye tojja kutuuka mu nsi nsuubize. Ne Musa n'akitegeera era nsuubira obudde butuukidde awo awa mmanga yeenyumiriza ng'omukadde ave mmanga olugira nti wenviiridde awo ng'omubiri gunjiikayiika era mu butuufu ng'ensalosalo mwe guyiise okuyiikayiika kw'olaba. Kale nno ne Musa yakola omulimu gw'Omukama era batugambye tewabangawokko mulanzi yenna mu Isirayiri yenkana Musa anti olaba abumba akazaawuli kikira wala. Ate era abasajja ssubi erimu lisiba linnaalyo. Musa yali musajja w'amaanyi yakola omulimu gw'Omukama tumuyigirako nnyo. Era bwe ŋŋamba nti yali musajja w'amaanyi nga naawe ozze owulira bye yakola okkiriza nti wamma ddala katwogera kirabika ng'owoolumu agenda n'agamba munnange nva kusasambuka na mwami era nga mutuufu kulumu kw'olaba yenna asasambuse. Ne Musa ebyo bye yakola ababadde basoma era nga mubyebuulirako mulaba nga wamma ddala kyayogera kituufu yaweereza Omukama omulimu yagukola. Omuganda agamba amaaso g'enjala munnange gatuukira mu lusuku. Kati olwaleero njagala tutunule tulabe awo awabeera ensobi oluusi Katonda ye w'atunuulira n'alaba. Bano newankubadde nga Yozuwa mutabani wa Nunu yaliwo okulaba nti munnange abayongerayo anti biriŋŋanga byakuddukalire avaawo asigira jenje lisigira nabbubi nti obantwala ng'ogw'obulanzi ogalanga enju yange. Kaka tulaba nga akati kakwasibwa ono mutabani wa Nunu ani Yozuwa naye mbagambye nti amaaso g'enjala gatuukira mu lusuku. Kakati waliwo ekintu ky'olaba nga kyo kyangu nnyo okubeera nga bakijaajaamya ate nabo ne bafuna oboolyawo obuzibu bwe bumu nga ne Musa bwe yafuna kwe kubeera nga Katonda bamwerabira ne bamusuula muguluka anti kiridde bwami bw'atuuka erabire kyamusengusa. Nange ekyo kye nnengedde era kye kyangu ennyo eky'okuba nga kituukira abaana ba Katonda bano era nga bwe tunaawulira olunaku lw'enkya tujja kulaba engeri gye baakulembezaamu essanduuku y'endagaano nga basomoka omugga Yoludaani. Kati olwaleero twagala okwebaza Omukama nti emirundi mingi yaba n'enteekateeka ze mu bulamu bwaffe tatulekerera era abaawo okutuyamba. Omulimu Musa gwazze ng'akola ng'oyinza okugamba lwaki abantu bano tabavaako bamulumye omutwe gwa bwereere naye Musa ng'alemeddeko kubanga Omukama yamugamba kola omulimu. Kale nnekyo kituyigiriza newankubadde ng'oboolyawo tuli banafu tulemenga kwekaanya tukole omulimu kubanga bwe tugaana okugukola tuba twefudde na byejeeguula ng'omusanvu ogw'okunju anti nannyini mugumukuba ekigwo. Tuba tufuuse na byejeeguula ng'enswa eba tennatuuka ng'engoye esuula eri. Oluganda kyangu nnyo okulira ebigambo bino naawe n'onenya abantu abo n'ogamba balimba nnyo balimba balimba naye ekyamazima kiri nti naffe bwe tutyo bwe tukolera ddala. Ne bagamba Musa bali abajja Misiri abatwala Kanaani. Kakati tulina Musa omupya nga ye Yesu atujja mu bulamu obw'ekizikiza n'atwala mu bulamu obw'ekitangaala. Olwo nno kitegeeza tulina okuliza Musa waffe ky'atugamba nga Musa waffe ye Yesu. Twesabire
Yezu ayogera ko jetuli mu ngeri ez'enjawulo. Yezu abeera awulira essanyu nga tutabaganye ne bannaffe. Kuba mu kutabagana ne bannaffe ate awo we wali okutabagana ne Katonda. N'olwekyo kigambo si kyakusaaga, kigambo kikulu ddala. Era olwaliro mu vanjiri nga bwe tuwulidde, ye Yezu yeezinze ku kintu kimu okulaba nga tutabagana ne bannaffe. Tutabagane ne bannaffe. Bw'ayogera bino mmanyi nti nno ffenna ffenna atukubye ku nsolobotto. Tuwangala n'abantu be tuwangala nabo, oluusi ne tubaamu okusowagana, ne tubaamu buli omu okubeera nga tateredde mu mutima olw'ebyo bye tukola, ne bireeta obuzibu, ne bituzaalira ebitukula maka ebyazaalira ku nsiko. Nti emirundi mingi kizibu okusanga abantu ne wabulawo okusowagana. Si kyangu, kubanga munnange zitemu okumu, Omuganda agamba zaawukanya emibala. Kati olwaleero Omukama atuwadde gaabuwa empogole gawa musisi. Atugambye. N'agamba muganda wo bw'akuzzangako omusango, genda omukomeko nga muli bw'ababiri. Bw'akuwuliranga muganda wo oliwo omuwonyezza. Naye bw'atakuwuliranga ddira omukono gwo, addira munno omu oba babiri. Ekigambo kyonna kimalibwa abajulizi babiri oba basatu. Abo bw'atabawulira n'olyoka obuulira ekereziya. Bw'atawulira ekereziya omuyisanga ng'omukafiri omupubulikaano. Oba ow'oluganda emitendera ogiwulidde? Kubanga abantu bangi nnyo muli emugugulana ng'ensonzi mugomo, mulemye okukkaanya. Olwaleero Omukama atugamba tutambulire wamu nga tukkaanya kuba tuli baaluganda. Tekigasa kubeera nga ffenna ffenna tweyawuddeyawuddemu. Njogera bino nga nkimanyi eriyo famire kati ng'oli agamba father oba olinga alengedde eyewaffe nga mwalemwa okukkaanya. Ebintu bibamazeemu bya nsi byonna byakuleka. Oba muyombera ttaka, oba muyombera bya bugagga, bakadde bamwe bibaleka, byonna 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 tuli baakubireka. Naye ne tugaana okukkaanya, n'osanga abantu nga maama y'omu taata y'omu naye ng'endooliito ziri eyo, tebakyabuuzaganya, buli omu ajula kukuba munne nakumutema lubale. Omukama agambye, yawa abatume b'obuyinza. N'agamba kambabule mazima byonna bye munaasibanga ku nsi ne muggulu nga bisibiddwa, era byonna bye munaasumululanga ku nsi nga ne muggulu bisumuluddwa. Awo yali abawa obuyinza n'ayagala basonyiwe n'ebibi by'abantu mu linnya lye. Kakati ng'alaga nti obuyinza butadde emikono gyabwe. Olwaleero nga tumaze okutabagana ne bannaffe, tufunenga obudde tugende mu penetensiya. Tosooka kugamba nti abo tulemaganye, abo nze tombuulira. Twako wembwa ku bucha, twako wakawawa, chokano duka mungeze mpenitensia. Sebo, soko utabagane ne munno, awo ogene mpenitensia chijia kwa changu. Wanga bo ogena na obusungu noga manzi, mulesa alivibye, mweso nye, baku gamba kumuso nye, uza mweso nye. Oja kutuka, nga yes, ye father tajia kumanya, bichibye mbademu na chi. Na ye, Omukama, ayagala tusoke tukanye. Bwetumala okukkaanya bintu ne bitambula bulungi, ne tugenda ne tumugamba mukulu gunsinze, awo byanguwa. Kubanga obeera nga tonnasonyiwa era olujjanga obusungu buddamu, ne tutabagane. Omukama atulaze emitendera emituufu, emitendera emituufu tugitambuliremu tusobole okusonyiwagana. Ky'ova olaba nti ne muvanjiri y'enkya ajja kuba atunnyonnyola nga bwe tulina okusonyiwa emirundi nno egitabalika. Kale no twesabire Katonda atuyambe. Alina ne kyagasseeko n'agamba nti era kambabuulire ababiri mu mmwe ku nsi bwe munasanga ekimu okusaba ekintu, Kitange ali mu ggulu agendanga kukibawa. Kuba ababiri oba basatu bwe bakuŋŋaanira mu linnya lyange, nange mbeerawo wakati waabwe. Kati abooluganda baagalwa, kino nakyo tukitwale nga kikulu. Bannanga wakatusabirenga wamu. Tusabirenga wamu, osanga amakanga n'abaana tebamanyi sala, kubanga buli omu gyako eddawuza kimu, nze nja kusabayo ezange nneebake. Tusabire wamu, tusabire wamu. Omukama agambye bwe bakuŋŋaanidde ababiri oba basatu mu linnya lye, so si mu byakukyankalanya naye mu linnya lye abeerawo. Kati kitegeeza naffe Omukama tumusabe nga tusaba n'okukkiriza, oyo abeera mu makati gaffe nga tumukowodde, atuyambe tukwatagane. Bannange kino kijja kutuyamba nnyo. Twebulire nnyo ku sala eyawamu gye tubeeramu ng'amaka, amaka agasabira awamu gabeera wamu. Naye kati amaka osanga omwami asoma bibye, mukyala asoma bibye, abaana nabo bali byabwe. Bannange Omukama agambye tubeere wamu, tusabe bye tusaba abituwe. Mwe abasaba nga temufuna, oboolyawo mulina okwecekinga ku mbeera nga zino. Kale twesabire
Katonda atukwatireko ate mu byonna atubeere era atujune. Bwe tunaabeera nga tukkaanyizza tussa kimu ebintu binaatambula bulungi ayi tufuna emirembe mu mitima. Bulijjo tukole omulimu gw'Omukama nga Musa bwe yagukola ate bulijjo tukkirize Omukama ky'aba aleese mu bulamu bwaffe y'aba alina ensonga lwaki akireese bw'atyo. Abantu bangi nnyo bakoze ebintu bingi n'abeera nga tabiyagaliddemu oba nga tabigguse naye ate ye Katonda n'amuyita. Mbasaasiddeko nnyo we wabaayo abantu abalina embeera ez'ekikanga ezo. Mukadde omwalwana mwenna muwugize kati muvuddemu oba nga baafa dda oba wasomera mu bugubi buli kimu kyonna nkijja ate ne wabaawo embeera eyajja. Zonna ziba nteekateeka za Mukama tuzikkirize. Nga ne Musa bwe yakkiriza teyakaayanya Mukama yamugamba ensi okulembedde abantu bange ne tujja giyingiramu n'akikkiriza. Naffe tukkiriza ebimu ebabizze nga bitususseeko okutegeera ng'Omukama bw'abyagadde ebyo bityo twesabire enneme y'okuguma n'okukkiriza Katonda ky'agala mu bulamu bwaffe. Nze Reverend Father Godfrey Katose mwogerere okuveka mu kya parish. Mbagaliza omukisa gw'Omukama byonna. Mukama abeere nammwe n'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko okusigala nammwe emirembe gyonna mweraba.